kwaniriza ku program National Agenda omulabi waffe olwali na kuzo mwezi 10 January esawa ziri nyeze ekiro eno program National Agenda program tutunulide ensonga ez'enjawulo eziba ziguddewo mu ggwanga omuweereza wa mwezi Kizito Musoke bwe tugenda okubanga tutunulide ensonga zibadde ziba okumpi wiki namba okuva lwe twakoma okusisinkana ku lwokusatu lwa wiki ewedde naye nga mu bimu bintu ebikulu bye tubadde nabyo olunaku lwaleero abadde akulira oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti Mathias Mpuuga Nsamba awaddeyo ofiisi mu butongole era yamudidde mu bigere Joel Ssenyonyi omubaka wa Nakawa West wabula n'amulabula nti weegendereze ku babaka abamu basimugayaavu mulimu aboogezi ne mulimu n'abakozi era mu kiseera kye kimu twalabye olunaku lw'ejjo nga paalamenti ekakasa abantu waliwo enkyukakyuka ezaakoleddwa mu paalamenti mu bakulembeze b'obukiiko obw'enjawulo bannaffe abamu baagudde mu bifo era muyogeyoge Pulezidenti Museveni olunaku lw'eggulo yayogeddeko eri eggwanga n'alabula abayeekera ba ADF abakyesigiikiriza ng'ennaku zaabwe we ziweddeyo era yabagambye buli yenna alina gw'omanyi ali eyo ng'olina omuntu gw'omanyi ayinza okuba nga alina engeri gy'akolagana n'abayeekera bano mumuwa amagezi yeenenye kuba gavumenti ngeri wamu ne gyeri eya UPDF balina obusobozi okufufugaza buli kiramu era mu kiseera kye kimu mu ekyo mwe twategeeredde nti ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda Simon Byabakama ne bakamishona abawerera ddala mukaaga ekisanja kyabwe kyaweddeko balinze kontrakiti zaabwe kuzzibwa bujja abalonda bwanaaba bwasiimye mu ngeri endala twalabye poliisi yataddewo obukadde 2 eri omuntu yenna n'abayamba okubawa amawulire agakwata oba agayinza okubayamba otuuka ku oyo omutemu yali agezaako okutta Pastor Aloysius Bugingo kyamukisa mubi omukuumi we Mwami Richard Muhumuza n'alugenderamu naye nga mu puroguraamu yaffe ne yaleero ensonga eyo tulina abagenyi ab'enjawulo we tugenda okubanga twogera nabo tutunulira ensonga ez'enjawulo nga bwe zibaddewo sibondooza omwami Sars Godfrey yes, Munagomba East yes, nsaba obuuze ku balabi baffe ababani TV abalabi baffe era abatulaba babuuzaako okusookera ddala neebaza Katonda olw'okutuyisa mwaka 2023 muyogeyoge nnyo ate era nsaba Katonda 2024 agututuleremu ebirungi bye tweyagaliza ffenna atuwa obulamu atuwa okukola ennyo ate era n'eggwanga lyaffe ayongere odisaasira liyite mu bizibu biririmu ennaku zino weeririmu mu ngeri y'emu yala okubuuza ku bannaggomba ab'enjawulo kubanga era mukulu Musoke singa sibbo singa siri era singa tompita wano ng'omubaka so mbasoosowazaamu ako ng'era nabo mbeebaza gye beekoleddeko okuyita mu mwaka ate era n'okuyingira omupya abafiiriddwa kitalo nnyo olwaleero nafiiriddwa sebo nyina omulonzi wange era omuwagizi Kayingo omuvubuka yantimbira ebipande eyo bayitayo mu Kirumba kanuni mu tawuni kanso bamuziise olwaleero 7:00 sisobodde naye mbadde wamu mu mwoyo njozaayoza bannange ng'era bw'ogambye twafunye enkyukakyuka bafunye ebifo n'okusingira ddala mukama waffe kati omujja leader of opposition Joel Ssenyonyi era nimwagaliza okukola obulungi kubanga ensi kyeyagala bamulabudde nno nti mbabaka abo bagenda okukulembera mulimu basimugayaavu mulimu abakozi mulimu aboogezi mu bufunze buli muntu alina waagwa mu community bwetyo tebabulamu naye abantu baagala kisembayo kakati ebyo bw'oba omaze okukola abantu babitunulamu baagala kiki
kyolese ku mmeeza era njawulo kigyolese. So nze nja mmusabira nti abo bonna abakuŋŋaanye oba atukuŋŋaanye atuggyemu omulimu ogunaakyusa eggwanga lyaffe. Weewaawo. Katumwongere mu ssaala. Honorable Ronnie David Mutebi. Yali omubaka wa Buikwe South. Njagala okulamusa bannayuganda abatulaba okubeebaza emirimu ate era n'okubayozaayoza olw'okutuuka mu mwaka guno n'okuvuunuka ogwo oguyise. Njagala okusaasira ennyo abantu baffe abayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo. Njagala okusaasira ennyo famire ya mukwano gwaffe Abuduma Faabi olw'okuviibwako taata, ate abadde omu ku abo abantu abasiima era bakkiririza mu byenkola eyawumuziddwa e Kasangaawo mu Bukunja. Omukama omwoyo gwe yagulamuza ekisa. Njozaayoza muganda wange mukulu Saazi olw'okutuuka ku bukulembeze obwalidde oba opozisoni obupya bw'abadde ayaayaanira okusobola okutuukiriza enkola ye gy'alowoolezaamu. Nyozaayoza olw'ekigendererwa ekyo okukituukako era ne mbagaliza akaseera ag'emyaka gino egisigaddeyo okumalako ekisanja akokukola emirimu egiyamba bannayuganda bonna. Ab'e Buikwe South mbatumidde. Twayogeddemu nti bakusuubire mbatumirabira. Mbatumidde nnyo. Ekiseera bwe kituuka bakulabire dda. Omanyi nze nzikiririza mu Bayibuli egamba nti buli kintu kirina ekiseera kyakyo. Ekiseera kino mwe tuli mbaagaliza nnyo okuba nti bateeka amaanyi mu kukola emirimu eginaatwala obulamu bwabwe mu maaso. Ekyagala nnyo batandike kubuguka nga bakyalina emyaka mingi obudde bwabwe obusinga babuteeke mu kuddukira mu byobufuzi kubeera be Buikwe South bakirabyeko. Oluusi ebyobufuzi ebipapire bikusazisaawo bubi n'otafunamu. Kakati ekiseera kino mbasaba benyigire nnyo mu pulogulaamu za gavumenti ya NRM ezizigenda okubajja mu mbeera ey'obwavu. Weewaawo. Mpozira amawulire ag'ennaku omulabe waffe Haji Abdu Mutumba, taata omubaka Muhammad Nsereko wa Kampala Central yatuvudde ku maaso. Sebo omubaka sebo tukukubagiza olw'okuviibwako taata, tutegeezeddwa nti ajja kuziikibwa olunaku lw'enkya. Era nkyasira nnyo zennama. Nkyasira nnyo emukono n'okusaalirwa olwa mukadde waffe oyo veteran journalist ate era omuntu abadde yenyigira mu by'obufuzi mu ngeri y'obuvunaanyizibwa. Era ndoza mmusaba enteekateeka gye yateekateeka Honorable Muhammad Nsereko nti ab'e Kampala tebejjusa bwe baba bamulina. So tumumanyi bulungi nnyo. Haji Abdu Nsereko. Munaye naremu tetwagala nnyo kugaida ente ze kuzikweka. Era nga ggwe. Munaye naremu. N'olwekyo tujja mmusaalirwa nnyo. Abantu abalinga ye si bangi abamanyi ebyafaayo bya Uganda era nga kubasinzira okwagaliza eggwanga lino okutambulira mu butebenkevu. Omukama amulamuze kisa ate ne muganda wange Haji Honorable Muhammad Nsereko mukama amugumye mu kiseera kino ekizomooze nnyo. Tugamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mu kiseera kino tugenda kutunuulira omulamwa gwaffe ogwaleero ogw'olunaku. Omwaka 2023 wetugumaliddeko ng'eggwanga litubidde mu bizibu bingi naddala ebyenfuna era buli muntu nga yeebuuza ne tugenda kukola tutya okudda engulu. Buli muntu Uganda bagamba buli muntu waali walabira omusana n'enjuba. Olumu ne gw'olowooza nti ali bulungi mwana ttunga yakutadde mu ngalo ze naye okkiriza nti abantu mulaba mayumba. N'olwekyo tugenda kulaba 2024 tutereezeza tutya ebyenfuna.
Umwaka uno gwabadde gutandika olunaku lw'ejitwalabye omubalirizi omukulu w'ebitabo bya gavumenti oyinza omuyita Auditor General yafulumizza lipooti ng'alaga ebintu eby'enjawulo ebikoleddwa mu mwaka gwa 2022-2023 mwe yazuulidde nti muwanattu obuwumbi 2023 n'obukadde 6 zibadde zisasulwa abakozi ab'empewo. Nsaba nga tutandika pulogulaamu yaffe eno n'omulamwa gwaffe tusooke tutunuulire sitoole Auditor General ng'atunyonnyola mu bujjuvu biki bye yazudde ku bintu mu maaso ebitambula mu ggwanga tusobole otambula obulungi n'omulamwa ogugenda mu maaso. The Office of the Auditor General has released the annual audit report for the financial year that ended June 2023, indicating that a huge imbalance in the national budget as expenditure budget exceeded revenue budget by 4.41 trillion shillings, while 5.8 trillion shillings was unutilized. I noted that whereas the revenue budget was revised to 48.1 trillion, the expenditure budget was revised to a total of 52.5 trillion, which in the course of the year, leading to unbalanced budget of 4.4 trillion. The Auditor General undertook a special audit of the salary payroll across government and established that 53 billion shillings was paid to ineligible staff who illegally accessed the government payroll. The Auditor General recommended for recovery of these funds and appropriate action to culpable staff. Five, special audit on the government salary payroll. I undertook a special audit of the salary payroll across government, which included a validation of all government employees in 367 entities comprising of 162 MDAs, 176 local governments, and 29 other government organizations for the month of February 2023. The report has also revealed that 5,619,120 COVID-19 vaccines valued at 28.159 billion shillings expired in the national medical stores, yet the vaccines were bought by a loan from the World Bank. The audit report has also revealed that 5 public universities in Uganda are teaching 222 expired courses, and these include Makerere University with 120, Chambogo University 63, Mbarara University 21 courses, MOBS 15 courses, and Gulu University 3 courses. The Auditor General has also revealed that Uganda's total public debt as of 30th June 2023 stood at 96.168 trillion shillings, comprising of domestic debt stock of 43.696 trillion shillings and external debt stock of 52.472 trillion shillings, with a report noting that Uganda's debt in 5 years from 2018 to 2019 has increased by 107%. The total public debt as at 30th June 2023 stood at 96.1 trillion, comprising of domestic stock of 43.6 trillion and external debt stock of 52.4 trillion. This represents an increase of 9.3 trillion, equivalent to 10% compared to 86.8 trillion that was reported in 30th June 2022. It has been revealed that 604 beneficiaries of the Parish Women Model Program from 242 PDM circles implemented ineligibility projects, while 53 beneficiaries in the 44 PDM circles had non-existent projects. Government lost 52.2 billion shillings due to inability to collect taxes from gold exports, while 9.7 billion shillings was lost due to backdated e-portal inspection records at EUNBS. Upon receiving the report, the Speaker of Parliament, Anita Among, tasked the Leader of Opposition to ensure timely scrutiny of the audit reports. Because these reports are for the Leader of Opposition, he's supposed to check government on what has been done, and I'm very happy with your findings. And I want to request you, Leader of Opposition, that we are going to hand over these reports to you today, and we pray that we receive reports back within the 6 months. Among asked government to stop transferring officials implicated in corruption, but instead retire them in public interest. If somebody has made a mistake, let's bring the person to book.
not just transferring vices from one area to the other. Report compiled by Fred Kajubi for the news. Mutuviride mu report ya Auditor General nga twegatiddwako omubaka wa Jinja Honorable wa Timothy Simusaba obuzira abalayi ba Gano TV n'abe Jinja bamanye nti Minister w'ebyobulamu mu gavumenti y'ekisiikirize yamaze dda okutwegattako. Ndi musanyufu okubegattako eggulo lya leero okubaako ne bye tukubaganyako ebirowoozo era okubaako ne bye tuwayamuko nga bikwata ku ggwanga, nga bikwata ku bulamu bwaffe ffenna era nga bya nkizo nnyo eri ggwe awuliriza. Sigala naffe paka akaseera ako nga programu ewedde. Wabula ntuusa obubaka obusaasira amaka ga mukwano gwange Honorable Muhammad Nsereko okuviirwako mukadde we amuzaala taata we agwenzize nga manya nti munamawulire munnammwe era tubasaasidde nnyo ffenga abajinja West ffenga ab'ebusoga ab'ejjinja obubaka obwo bwawamu ntubasaasidde era ebusoga tugamba ntusaba kibumba abasibe ekikaakaati eky'oku mwoyo abagumu. Weewaawo sabo tweyanziza nnyo. Otuukidde ndowooza Honorable Mutebi ono yabadde asinze okwetegereza lipooti y'Auditor General. Kusinziira ku lipooti batulaze ebintu by'enjawulo ebiwuniikiriza naddala ngu tugamba nti obuwumbi 53 zisasulwa abakozi ab'empeewo abataliiyo ne batugamba w'okyetegereza gavumenti ebangi obuwumbi triliyoni si buwumbi wabula triliyoni ezuwira 9 mu 6 okutwaliza awamu kifaananyi ki ky'ofuna ku ggwanga lyaffe lipooti eno ekulaga ki? Okusooka njagala okwebaza Auditor General. Auditor General mukozi wa gavumenti ate Auditor General akolera wansi wa Parliament. Ekimu ku bizibu ebibadde bitawaanya eggwanga lino era mu ntale nnyingi olutalo olukyali olunene mu ggwanga lino lwolutalo lw'obulyake nti entalo nnyingi zizze zirwanibwa naye olutalo lw'obulyake lulibadde lukyagugubidde nga lulimu ku ntale nnene. Naye kyamukisa mulungi nti Auditor General wajjayo report okugeza eraga abantu ng'abo ababadde bazinduuka n'ensimbi z'omusolo ng'ate bayambiddwako abatudde mu ofiisi ezezo nga bakimanyidde ddala nti babawa ssente tebateekeddwa kuzifuna kiba kyoleka omulimu omulungi ye gwakoze. Naye Auditor General waaba akola emirimu gye akola wansi wa Parliament. Era ekiseera kino Parliament eteekeddwa mu spotlight wakati mu mataala okuvaayo okutunula ripooti eno esonga olunwe mu abo abavunaanyizibwa ku bikolwa bino eby'okukwata mu nsimbi z'omuwi w'omusolo. Omukisa omulungi gwe tulina nti ripooti eyo bw'ejja evunaanyizibwa ku kakiiko akakosa se. Akakiiko ako mu mateeka kalina kuba nti omutwe gwako gubeera gwa ssentebe ava mu bibiina oba mu kibiina ekiva ku ludda oluvuganya. Era Honorable Medard Sseggona gwe baloze nga ssentebe. Kaakati ku mulundi guno tutunula n'eriiso eryenkaliriza okulaba nti abantu bavaayo basongebwemu olunwe nti gwe ovunaanyizibwa ku kino. Era mu kuvunaanyizibwa tukusuubiramu ebintu bibiri: okuzza ssente
n'okukangavvulwa mu ngeri ezaanidde. Kakati ebyo tubisuubira. Oluusi tugenda ne tutunda lipooti zino nga zizze. Mwe ababeera ku mpewo oba ababeera ku terefayina nga mutunula. Ne mulabanga wano mu lukiiko. Abantu bakunyizibwa. Nga n'ekifaananyi ekituufu ekigendo batu kyajja mulaga kiringa ekivaayo. Naye egenda okutuuka. Lipooti egenda okutuuka okwanjulwa. Ku floor ya Parliament. Ng'ekifaananyi kye mwalaba wali. Ate si kye mulaba. Ng'ekifaananyi kyo si kye mulaba. Nga mubuliddwako ne basonze olunwe. Nti ono n'ono yavunaanyizibwa. Ku nsonga eno olwekyo tuba tunavuunuka olutalo luno kye njagala okuggyayo mu nsonga eno. Nti olutalo luno lwa Bannayuganda bonna. Ate olutalo luno si lwa NRM, si lwa opposition naye lwa bonna abaakwasibwa enkasi okulaba nti batereeza eggwanga lino kugenda mu maaso. N'olwekyo naye nga tusuubira yennyini honarebo nga mwaba NRM Bannayuganda be beesige ne bawa obuyinza okuddukanya eggwanga okumala emyaka etaano. Ebikolwa bino ebyo n'ebyo buli bw'enguzi si kabonero akalaga nti mulemeddwa. Kakati kye njagala otegeere bwana Kizito Musoke. Gwe nnyinza okuba nga simanyi kyewagira oba saagala kukyogera. Neyogera n'ova ewammwe n'ojja n'okola mu kitongole nga kino mwokola. Bw'oba okola emirimu gyo obukulembeze bw'ekibiina kyewagira oba kyotawagira si bwe buba bukutuuzizza mu kifo ekyo. Naye obusobozi bwo n'obukugu bwo. Kati w'ojja ng'omutima gw'omulyake n'okwata mu nva. Obuvunaanyizibwa bwa gavumenti eriko kwe kukuteeka mu nkola ey'amateeka bwe baba bakuggyeeyo. Kati kye nkugamba nti nga Auditor General's report ezze, kocasi ekole omulimu gwayo, esongemu, ekwase ebitongole bya gavumenti ebivunaanyizibwa okuvunaana oba okubanja abantu abo abana babasongeddwamu olumu. Kino ekitongole kya gavumenti kyekiteekawo ng'ekimu ku makubo ag'okunoonyereza okulaba nti embeera y'obulyake tebeerawo. Kuba kyo ky'olina okumanya nti abalyake mu nsi bo bajja kubaamu. Nga bw'olaba nti kasookedde enzikiriza zijja mu Uganda zibaddewo naye abakozi b'ebyambyone bo tebaggwaayo. Era obasanga mu makanisa, obasanga mu makereziya, obasanga mu mizikiti, atudde mu ssaawa nnya, ssaawa munaana agenze n'akola ekikolobero kino. N'olwekyo obuvunaanyizibwa obubaawo kwe kukwata oyo gw'okwatidde mu kituli n'omuteeka mu kifo ekituufu w'ateekwa okubeera. N'olwekyo tebuba bunafu kuteekawo ekitongole kinoonya ku bantu abo kubajula kuba abo tebavudde wa whistleblower. Abo bavudde mu nkola entongole ya gavumenti nti bw'ogoberera akawunti ez'enjawulo nga bwe zitambula kati nga bwagambye nti yanoonyereza mu disitulikiti ataano mu musanvu. Abeera ku mulimu gwe. Gavumenti gwe yamuwa era ekyagumuweesa kumanya nti abalyake gye bali. Tubanoonya tutya? Bwe tubanoonya tubayisaawa? Kati bagenze gye bayita. Paalamenti. Mu kakiiko ako. Kabeereke bingi. Bwe kamala. Kuba obukiiko buli obwo Public Accounts Committee. Ne kukosesa naye abo ba Public Accounts Committee. Akati gwe banaamala. Kye tusaba Paalamenti ezonga olunwe tuleme kugifuula nti we tuzuula bino tukola bukozi mawulire ne gakomaawo ne gaggwa ekyo ne kiyitaawo mu ngeri yakiyita mu luggya. Anti honarebo olumu challenge wejjira ne bennyini abakulira obukiiko buno kubajjukira ne bamalufulumya ripooti ate si buvunaanyizibwa bwabwe okuteekesa mu nkola. Emirundi egimu tulabye nga bafulumya ripooti ne baako ebintu bye barikomendinga. Naye amagezi gaabwe basigala nga gali just bawa buwi magezi tebakisa mu nkola. Kyetwagala ku luno songa mundi Mutebi wakola kino. Mutebi wakola kino. Era recommendation gye tukola nti twalibwa mu kkooti. Twalibwa mu ki? Twalibwa mu kkooti. Kuba recommendation ezimala okugobaliza resolution za Parliament. Extract bagijjamu
nebajitwala mu kitongole ekivunaanyizibwa okuteekesa ekyo muki mu nkola kakati tuteekeddwa okuba nti wabaawo wetusonga olunwe nti kigaanidde wano naye ekijja ekibeera mu Uganda nze waliwo ripooti emu era ndowooza wanda banga nyimiridde enjogera yali ya Bank of Uganda netugamba bano abantu abaakola ebintu nebawa ku valuation entuufu ne badda kweno amannya gaabwe gaviyo wano gategeerekeke era bakolweko ngaetteeka we likolaki weriragira kiriyale naye oluusi bye mulaba mu kamera ate si bye bituukaako ripooti eteekebwa mu maaso gaaki ga paalamenti okugiteesaako n'okuva mu resolution n'olwekyo kyenjagala okugjayo nti oluusi ogenda ne weesanga nti oli gw'otaddeko oluusi ogoba omubbi abeeranga bano betulengera mu paaka bagenda ne bakuba enduulu wuuya wuuya naye nga bano abakuba enduulu ate basomosa munnaabwe kumuyisaawo n'olwekyo ekyo twagala tubeere kiriya ku luno owulidde nti gwe avunaanyizibwa gyayo ddala abavunaanyizibwa bakomyewo ensimbi abeetaaga okgenda okutereka baterekebwe nga kitegeerekeka kakati gwe baba kukwasa ateekeddwa obatereka n'otabatereka tulyoke tusonga olunwe nga tetutunulira bikadde tuteekeddwa okubaako n'entandikwa empya we tugambira nti kakati omulimu guno ogukwatagana n'obulyake gwe gukoze eki gutandise omulabi waffe wa Bani TV programu National Agenda bw'oba oyagala okuteesa naffe ng'olina ekirowoozo ky'oyagala okuleeta ku mulamwa gwaffe ku ngeri y'okutereeza ebyenfuna 2024 osobola okuweereza message ku WhatsApp oba obubaka ku SMS ku namba y'essimu 0701-62-504-60 weereza obubaka ku namba 0701-62-504-60 onale busaazi ensonga obadde oziwulira bulungi buziwubuli luddawa babalumiriza honore omutebi agamba opposition obukiiko bwe mukulembera kuba kati ogambye obukiiko nga kosase ya honore bosegona public accounts committee akamuka kulirwa honore bamuwanga kivumbi gwe bakawadde akalala kaliko Gilbert Oranye akapaka local government buzibu ki ripoti zemukola muziteeka wa neewunyiza nnyo honorable Mutebi ono ng'alinga alina kyabadde agezaako okuleeta okunyigiriza naye oyo akitutte empozi nga tagoberera obulyake tuli ku byanfuna naye akizimbidde nnyo oba okizimbidde nnyo ku bulyake buzze bukula era ripoti ez'enjawulo zikoleddwa okugeza ng'ogyeko eya odita geno tino neya IGG eyalaga nti obuwumbi trillion ndowooza bwe buse 10 bubula buli financial year nga buyita mu kubbibwa ate era ne tulagibwa nti kumpi 20% eya bajeti yaffe tekola kyeyina kukola ng'eyitibwa eyita mu kubbibwa naye mukulu Mutebi ekisooka yala okutegeeza abatuuliriza nti wadde obukiiko buno ffe ababutuulako nga ababukulira aba opposition naye tere nnamba ennene eba eva mu ruling party eba eva mu gavumenti ekyokubiri paalamenti si kkooti tesiba ebirowoozo bya paalamenti ziba recommendations omuzungu bw'aziyita oba tuadvisinga bwa advisinzi gavumenti ye planninga yeteekateeka ne tuyisa ne tulondoola naye ate byetulondodde byetulabye ate era bali bakakozesa ssente be basalawo nti oli asibe asibe oba takola ki agambye nti bingi nnyo ebikolebwa mu kamera era recommendations nnyingi nnyo zetukoze naye ne watabaawo wano netugenda extra mile netuteekamu tugeze waliwo minisita mulamba mwatulaba nga paalamenti emugyamu obwesige ku nsonga ezaali zeekenneenyezeddwa kubanga
watu wa wakachiko kalamba. Nikake na kanyeleza ni kaleta recommendations. Nina kati tagobwanga. Cho gambo bunafu. Ne weaknesses ya kola za guwao. Echo chechimu kubyokula bilako alie ya tulaba. Biyo ino kumanya. Nga parliament. Echa mazima tukola chetu ino kukola. Na ye government willingness. Executive side. Okubeera n'obumalirivu okuteeka mu nkola n'okuwonya bannayuganda ekizibu oba ebizibu by'obulyake by'obukenuzi bye butaliiwo batulaga biri okuva 2018 kutuuka 2022 twazimba okuva 2018 twalina ebbanja lya trillion 47 uva ku 2018 okutuuka ku 2022 sente zaali nya mpaka nezituuka ku trillion 87 omwaka guno gwokka tuyongede mu trillion 10 kati tubangibwa trillion 96 ezibangibwa nze nawe aliyeyo bwe tubanga population yaffe eri ku kadana mu 5 ngawe boogera buli muntu ababangibwa milioni 2 naye ekikulu sikubangibwa ekikulu zikoze eki ogenda okwesanga sente zino zonna zonna zibulidde mu makuba ago abantu bavuddeyo ebitongole bikoze aigige akoze auditor koze parliament ekoze naye willingness wabakiza batya mu Luganda omutima ogu okwagala okulwanyisa ekyo okwagala ensi yaffe teguliwo. Otherwise, when we date, tukola bwetu ti. Honorable. Kwaje chenye ati waliwo ekyo ebyogerebwa. Abantu baffe bagamba wawo reports zino bizima lokorebwa. Tubiwulira. Nga baga mu bukiiko bwo bwennyini. Waliwo sente ezitera okuyitingana. Neziremesa ne bakola report nga teziruma bantu bezandi badde beruma. Abantu ne government ne yesanga. Nga tayina bujulizi bwanku kunala. Abantu bwenza kusinzira ko kuvunana abantu kakati bamu njagala kuleta ekyo kulabirako kubanga abali awo abatulaba bayina okutegeera ensonga eno omwaka guno gwennyini twaina saga ya mabati saga ya mabati yalimu abanene vice president mukama wange speaker deputy prime minister yennyini n'ababaka kumpi nga 13 Eyo yajja mawulire. Ya ne tulaba ne ba minister. Ne tulaba ne ba minister nga bakwatibwa. Minister na atwa ne batwalibwa era ne tulaba obuzigazigo bw'ekirogaawo nga bukaalibwa. Bwagali gaddala. Ike kyaddako. Musango kicha. Oli na agamba wulira. Wulira. Wulira minister. Minister wa finance w'ebyenfuna yennyini. Naga nti nze nalindi awo nenda ba mabati. Naye nga ani atamanyi. Disente ezo zaisibwa parliament supplementary okulanga bayamba abantu be kalamoja nze nali simanyi nga nama bati ago gali report gawandikeko nzebe oli waliwo bujulizi obwetagisa okulondola ennyo ngoli yazimba ekiyumba kyembuzi ndoza ku nsonga yengeri gye biri mu kooti soke tulindirira kinabaye kale tulinze naye mbadde ndeeto omuntu ali eyo ategeere nti ebintu ebimu bibate byetaaga bujulizi buwanvu nebi babyetaaga kuba ekito egwanga kubeera na direction wawereo wireyo okulabanga vice eno evamu nga tugenda maaso eteriwo bingi nnyo ayagala tugamba nti reports zino ze tukola tezijjayo bujuli zibujjayo nebo tumalokola ni tu wa recommendation is a thing abo enjogedde ni tu advising abateeka mu nkola balala wesanga nga yagutema era yagusya kusogola ate yagunywa twagala tuwe kumanya twagala buke nga buke de ba new vision efulumizant parliament omanyi waliwo kibayita blame and shame game blame and shame game bojituka ko bako jokola ji jolaga Nye buo kwa jesha general statements. Echa mazima. Ufato ina jehoro wazani. Ukwokera kususe. Umukule mbeze buli wavayo. Speechize. Tembula mu corruption. Buli wanguzi, buli yake. Niti lichigenda maso. Mubuli chintu chona.
chintu chonna ebintu ebisinga bifa bukulembeze noloza olwalero wano akamara kokwata ba minister tolabanga abatandise tetuina chetu atandise nebagenda nebasula makomera nebagenda mukoti munse yakula abo bandi bandi badde kati tebali omusango ogenda maso nga nabo tebali mu bifo byabwe nebali basavinga bali mu bifo byabwe bajja mu parliament kakati ya willingness eriruddawa munse zakula abandi baletu bakyali mu bifo nze njagala okutegeeza mukulu Kizito nti enakwe tuluma government yabano ebuzaabuza abantu ogenda kulaba nga predicting ebyenfuna ebiddako ebyo byonna byonna tewali kigenda kukolebwa kati budget ezijja zigenda kubeera ku byabululu ku byabufuzi 2024 2025 bakomyewo batya songa ate bwe batunuulira bino otubuziza ebyenfuna binakyuka bitya tekisobola kuba short term tekisobola kuba kyanja ne waino okubaawo okusalawo okweggwanga fena fena ne okusingira ddala bano kubanga buli kati wano olaba kwa Ban TV Vision Group byonna byonna bye mukola bwe tumala end of the day of the year tutunuulira tukompeyalinga kabushenga nuno aliwo bakoze batya songa ate aggregate ziva mugwe mukadde wange tera kaya nabala abakole kibi ne tutunuulira kakati kyenjagala okugamba kiriki nti oli asooka waggulu bwana abatannasalawo kukkiriza nti eggwanga lirina okukyuka mu ssaawa zange ez'akawungeezi nga ŋŋenda atisi bannayuganda mbale ndeke nga nterezezza kino tumala budde tukyakaaba weewaawo bwotyo bw'obiraba bwentyo bwembiraba ona bwebatuwa obukiiko bwe balumiriza obutakoze bulungi mulimu obw'opposition gw'omu ku baalondeddwa okutuwa kakiiko kakusasi ate kitereeze ekyo si bw'opposition bukulirwa bw'opposition naye NRM ate namba esinga ya NRM naye hona lebo batuwa namulabi bamutadde kakiiko kakusasi kana akagenda okulondoola enzirukanya ebitongole bya gavumenti obukiiko ono bujjidde nga beemulugunya report ne speaker tamu ewedde si tamu ewedde wabula omwaka oguwedde ye mulugunya ti ripooti zivayo za munguuba ntono ezimu ne zijja nga tezirina byeziruma kyanjawulo ki kyolaba gwe enkwata y'obukiiko buno engeri gye bukolamu emirimu gyabwo ekisooka ogiraba otya era osuubira nga bw'ozze kukosa se ngeri ki ey'enjawulo gye wandyagadde akakiiko kano katambuzibwe okusookera ddala akakiiko kakosase n'obukiiko bwa accountability awamu aka Park Central Park Local Government obukiiko busifunanko mukisa gubutuulako naye ng'omubaka wa paliyamenti mbeera mu paliyamenti nendaba report ezikolebwa obukiiko obwo era nendaba n'enkyukakyuka reports ezo zezikola kosasa okusookera ddala nali sinnayingira paliyamenti naye ndaba emirimu gyako nga gikolebwa honorable Katuntu era nga gwe mulimu ogwali mu kunyoonyereza ku byagenda mu maaso mu Bank of Uganda era okusinziira ku bye baakola oba omulimu gwe baakola ne wabaawo enkyukakyuka mpitirivu mu kukwasaganya emirimu gya banking eriwo n'essaawa zino naye nga yateekebwa mu nkola okusinziira ku ripooti eyakolebwa akakiiko ako akakosase nati nezongera okuba nti nno zinywezebwa abantu baleme kufiirwa ssente zaabwe ze baterese mu banka so ebyo byonna byonna n'enkyukakyuka ezaaliwo abanene abaali mu Bank of Uganda abaava ku mirimu abaawummula nga bali kuwummula mu bukake tulabira ddala nti mu biseera ebyo ebbugumu eryaliwo lyasambuka ne liggwa ne ku Crane Bank ebyagwawo ne bigwawo kwegamba kyali kinene nnyo ekyaliwo era ne kiyuguumya nnyo sekita yonna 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 eya banking
So olabira ddala nti amaanyi g'obukiiko buno maanyi mangi gatereeza eggwanga era ne ganunula oba ne gakuuma oba ne gawa Munnayuganda obukuumi eitho obw'essente obw'obulamu oba obw'ebintu by'akozesa. Bwe tudda wano mu Paliyamenti yaffe tulabye omulimu ogukoleddwa Honorable Joel Ssenyonyi ku kya Uganda Airlines. Era n'otulabira ddala ebbugumu eryaliwo ensonga gye yakwatako pressure eyaliwo nti yakola ripooti ye n'agimala naye ripooti n'etwala akadde okubeera tabled in as much as mu kunyoonyereza ebbugumu lyaliwo ddene abamawulire ne bajja ne ba following up era nawo changes mpitirivu ezaali ku gundi ezaakolebwa ku airport ya Uganda naye ng'era obiraba byonna byonna biyise mu gundi mu reports zino ate engeri gye bakwatamu emirimu nti changes zitandika mu kunyoonyereza nga ne ripooti tennavaayo naye n'olaba nga gavumenti ejegattawo changes zijja zikolebwa nga nabo information bagijja mu kunyoonyereza kuno okujja kubaawo. Tulabye wa Uganda National Bureau of Standards UNBS nga nabo bali eyo babakunya ne tulaba ne changes ezize zibaawo mu management mu nzirukanya ey'ekitongole ekyo naye nga byonna byonna biva mu kukunya bakunya omuntu nga ripooti tennafuluma naye abadde amukuuma n'atandika okumwesamba oba babadde akola nabo ne batandika okumwesamba ebyo byonna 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 bibaawo wano mu kukola ki mu kukunya. So ndabira ddala nti ab'opposition bwoba batunuulidde mu kifaananyi kyabwe ekituufu nti tuli batono mu paliyamenti ripooti ne bweba eneeyita nga twagala recommendations zaffe ziyite ffe tuli batono nebwotugamba tuwanike emikono tegiwera naye tuba n'enkola oba n'enkwata gye tukwasaganyamu emirimu nti mu kumaliriza oba mu kuwunzika kwa byonna ne bwe tuba tulemereddwa okuyisa ebintu byonna 10 ku 10 tuba n'ebiyita nga 8 ojje weetegereze enkola ekozesebwa mu kubuuliriza ebbugumu liba lingi mu kubuuliriza wano n'abamawulire ne batandika okulaba ripooti gy'egenda oba gyeneewunzikira alidde ssente atandikira wano mu kunyoonyereza okuba nti alabika bulungi nti akoze atya alidde ssente era omulaba ng'akutte n'amazzi ali kunywa n'asaba n'okusaba okumuleka mukawummulemu n'akwata ne ku mutima ng'alaba gwewuuba gunaatera okubuukamu okiraba. So ebyo byonna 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 mugenda ng'okutuuka ne ku ripooti ogiwandiika ng'abakyamu bamanyikiddwa n'ate ebiseera ebisinga baba bakyusiddwa n'okukyusibwa. So nze mu kulaba okwange ndabira ddala nga ab'opposition bakoze omulimu gwabwe bakoze kye basobola okukola era nabadde nina omu ku abo abakulira obukiiko obwo gwe nabadde mpayaamuko naye naŋŋamba nti bukyanga batandika okukola tebabaddeeko na minority report yadde n'emu meaning nti ebintu biba bya lwatu tewaba kukuta bakola ekintu ekikkirizibwa okukkirizaganya nga bonna bonna bakikkirizaganyizaako we NRM nga akkirizaganya nti kituufu omuntu ono abonerezebwe nga teri ali mumunyigiriza ntuli mubonereza olw'eddiini oba olw'embeera ye oba gyava oba obugagga bwe oba kinedda ng'abonerezebwa lwa bubbi nti yalya essente y'omuwi w'omusolo yagigwako n'agirya yekka oba n'agirya ne banne naye mu kugirya akosezza eggwanga waliwo eyandibadde afuna obujjanjabi tabufunye wandibaddewo asoma n'amala teyasobola waliwo eyandibadde anunulwa naye teyasobola kununulwa kubanga ono alidde ki alidde ssente aba NSSF byonna byonna tuzze tubituukako ne banyigibwa otereka ssente bakutema ssente ogundi employer n'akwongerezaako otereke nti zijja kudduukirira mu kiseera ekyomu maaso
Nenga jeziri yeyo, awasajja bazigwa ku bugwe ne bazigabana gulo lyeri mune batandikirawo okuzirya. Ababunga nebo bakunkumula bwoti zokomya uze ntono niwe buza bazirya batia okiraba. Nabo bona bona batukibwako abamanya bebawanye nti bakozi balungi abamanya manene era bo mugobe Uganda Kenya bamwetaga Tanzania bamwetaga abo bona bona babakunyiza ni babamaliriza nga teriche bali era ne sawa zino obasanga ku kyalo gye bali batudde okiraba. So ndabira ddala nti opposition ekoze omulimu gwayo ate kirungi tennakowa ate terina gwetya teri ajja kubeera gyabeera atiise tiise oba akozesa bigambo oba akozesa bikolo oba akozesa ki alowooze nti nno wajja kubaawo amanya gakendeera. Ripooti eno Odita General gy'aleese oba ekweraliikiriza etya gwebeera mugumu Leader of opposition agenda gisansula abapaaka local government abawe eyaabwe era muwulidde bulungi abakozi abali eyo abekiwaani abazze balya ssente zitali ntono obuwumbi 5-3 bajja basunsula wapaaka central government naye abeere neyiye owakosasa abeere neyiye ebimu ku bino wabeerawo connivance okukwatagana babbe eggwanga onoleba musonga yennyini bwetegereza ebintu binenge gye bitambulamu uluze kitongo tuyina ebitongole bingi ebirwanyisa obuli bwenguzi tuyina opolisi tuyina waigigi tulina bingi ani atakoze buvunaanyizibwa bwabwe tetujja kukitunuulira bwe tutyo kubanga enkola y'emirimu gino eri structured nti abamu bakolanga postmortem nti omala kubatuusaako mawulire olwo nno ne balyoka bakola ki batandika. Bino byonna bitandika ne Auditor General. Auditor General yalina amagezi, obukugu, obunyoonyereza okulaba awawunya n'awatawunya. Ne kasitazuula bwati awawunya n'atulaga nti weewo. Kaka tulina ebitongole ebirala nga byo ogwabyo gutandikira awo. N'olyokugamba nti weewaawo Auditor General kizudde nti wabaddewo ba ghost employees omutwalo mulamba era bazze babasasula essente ze bayita omusaala okumala akadde we kati era otulaze nti zikunuunkiriza mu buwumbi 5-3 kati ogugwo ogumaze omaze otutemyako. So awo eddoboozi ly'omuntu owa bulijjo ne lijjamu ye paliyamenti ku bukiiko bwaffe buno. Tuyita abantu abo ne tubawuliriza ne tuyita ne ba witness abalala ayinza okubaako n'obukugu obusingako awo oba amagezi agasingako awo gayinza okutuwa agayinza okutuyamba okwabya ekintu ne tukigaziya bulungi ne tukitegeerera ddala bulungi era ayinza n'okutulikomendingira nti naye ekintu kino okukikwasa IGG saawa eno tekyandibadde kirungi musoke mukizeemu ko Auditor General akole forensic akole gundi akole audit eyokubiri gye tunayita forensic audit etuyamba okuzuula ani abavunaanyizibwa atavunaanyizibwa eki kuba kakati amaze tulaga nga kino kye twogeddeko ekyabakozi ab'empewo abasukka mu mutwalo era nga essente ezaakabula okusinziira ye kuzaala bye mu financial yeeno obuwumbi 5-3 netuyinza okwagala okumanya nti omuggo bwe tubaaba okuba ku bakibooko tukubaani tumanyi nti n'obukyamu buno weebuli era babukoze bangi naye waliwo eyakikumamu waliwo akibyemu nnyo omutwe ogamba waliwo eyakitandiika n'ayita abalala bajje ku lujjuliro bamwegatteko batandike okugabana ssente ezo. So mu kuzuula wekyatandikira wennyini oyinza okwetaaga audit eyokubiri gye bayita forensic audit kakati ebyo ffe paliyamenti ffe abakola ki abasalawo okusinziira ku ngeri gye tugenda okunyoonyereza ne tugamba nti naye wano tulaba omubbi ono nga wa magezi nti oba tulaba ali mu kintu kino nga teyabbye yekka yabbye n'abalala twandyagadde bonna tubategeere raketi ekole ki egweyo oba ne tugamba nti kakati kino bano tubategedde be babbi ate engeri gye twakwatako ne ku ripooti eri jjukira nti obukiiko buno bukola ripooti zino buli mwaka. So muyinza okuba n'omuntu naye nga mubbi ali consistent bwe mwali mwakayingira paliyamenti nga muli ku bukiiko obwo yali mubbi bwe mwaddako ne mutunulira mu gundi omuntu oyo yali mubbi ne kaakano akyali mubbi ate olumu banababaka
abadde mu parliament ebisanja bisatu n'ababuuza nti muli kwani muli kuono n'ababuulira nti oyo mubbi buli ripooti ejja erinnya lyoyo libamu abba bwati engalo ngazi ziddugala talina kyaleka bwe kuba kubba abba mubbi kakati oyo ne musalawo nti kakati ono tuweereza dawa DPP ono bagobe bugobi okiraba ekyo so ebyonna byonna mubituukako mu recommendations zammwe zemutuuka nemuzanjula eri parliament ezikubako debate kwagati ne mu parliament mulimu ababaka abamu baali bakozi ba government abamu balina experience yaabwe eyenjawulo eri historical oba eri institutional okira buli omu aba n'obumanyirivu bwe mu mirimu tulina neyali akulira Stanbic Bank ali omu kati saawa zino mubaka naye nga lyagikulira mu East Africa oyo naye wabaawo kyemuteesa nga kiri mu bintu byategeera obulungi mu debate wasituka okwogera naye aba ne byakola ki ne byayogera kugamba bwe kituuka ripooti zino zituuka mu parliament bwemu naazikubyako ebirowoozo parliament taking a resolution oba ketugiyita decision zetukola gundi speaker natu guiding netukola voting netuyisa report with amendments oba netugiyisa nga bweri so bwebeyisiddwa bwetyo ebyetaaga okugenda owa IGG nebigenda owa DPP nebigenda ebyetaaga forensic audit nebigenda abeetaaga warning nebagenda naye kati awo tulina n'akadde ketubawa nga gavument okudda oluvannyuma lw'akaseera ndowooza kali myezi nga mukaaga okutubuulira ku byakolebwa nga bwe twalagira nti kino kibe bwekiti kiri kiki kyemwateeka mu nkola ekyo nakyo kiba n'akaseera kaakyo bwe kikolebwa so eggwanga ndizzaamu amaanyi nti teyali mistake era yenkola ng'otunuulidde awalala mu nsi oba mu nsi endala nti accountability ebikwatagana na accountability ab'opposition be babibaamu era gundi ndowooza omulamwa gwakwanika buli mubbi n'emikwano gye nga teri gwe banyigidde liiso so omulimu ogwo tugukola era tugenda kugukola era tujja kugukola mu gusiime honale butweyanziza nnyo ku ssaawa n'ennyini saamunzikirize ensooka empiseewo ku message olwoba naffe wano abaweereza obubaka agambye oba olina obubaka ng'oyagala okuteesa mu pulogulaamu yaffe eno eya National Agenda ku mulamwa gwaffe ku ngeri gye tusobola okutereeza ebyenfuna 224 osobola obuweereza ku 07 0501 6254 60 wale wano Chairman Bosco Egomba Mpenja agambye gavumenti etuyambe ekole ku kizibu ky'amafuta kituli bubi wale wano omwami omulala agambye ye Kanuunya aviiridde oti mwami Kanuunya weggaba agambye nti komiti ya trade yakola okunoonyereza ne bakizuula nti permanent secretary wa trade yakozesa bubi ssente obuwumbi 5 Ramadan Gobi n'asalawo Gerald Nisali adde ku bbali olwebyo bye yazuula naye yalabira awo nga pulezidenti yamulagidde akuma mu ofiisi Honorable David Mutebi atubuulire obwo nabwo bwali bunafu bw'akakiiko walowo wano omwami omulala agambye ye Jonathan Mwebe abuuziza nti Honorable okuva ejjinja Timothy gw'ategeeza twagala atubuulire tuwulira nti okutuula ku bukiiko waliwo obukiiko obufuna ng'akakosasi timubaamu okubaako kintu kidoogo gy'oteekayo tubuulire ekituufu kiri kitya gwe wakagenzeeko otya meseji endala tujja zisoma nga tumaze okuwummulamu wekuumire ku Urban TV tuvaawo katukomewo katono. Omulabi waffe kulikayo mukumula kwe tubaddemu tukyali ku programu National Agenda
wano kwa Bani TV. Ebira yo buli lwakusatu kusawa nyeze kiro. Nenge dibwamu encha kulokuna kusawa nya kwa Bani TV. Wetokomeddewo twagala kulaba Honorable David Mutebi. Kati muna Uganda bye nabi wulidde. Obuzibu abalemeddwa abali denguzi. Naye omuntu kati kiyebuuza ali ebuyikwe. Iri kumwali kiyindi. Kati nkozi ntya. Esubi lisigadde wa. Omulimi talaba katali ka bintu. Omulabe yatunda biwote bamusasudde fees tuusi. Esubi bayiyi batandikire wa 2020. Kakati mwami Kizito. In fact je twatandikidde ku bulya. Njagala okusiima Dr. Batuwa nti kye namusabye yeeyamye okukikola. Okukwata ripooti efulume nga basimbye nnwe. Okuteeka abantu abakosezza eggwanga mu kifo ekituufu. Nsaasira nnyo muganda wange Kisajja alowooza nti bwe tutuula wano buli kintu tujja kwewakanya naye ng'olutalo lwa corruption lwa ffenna. Kiro akibiina kyabyabufuzi kimu sikyana na Uganda omu kubanga bikosa ffenna. Kati buli omu bw'aba alina obuvunaanyizibwa bwe asaana abukole. Ng'Odita General bwe yakoze eki? Bwe yakoze obwo kuba ripooti y'Odita General. Yo yakikugwesongera ddala ku yakuwata ssente. N'oyo yagimusayiningira naye yamuteeka ku pero. Tewagenda kuba nnyo olutalo mu kuddayo kunoonya kuti wakwata ssente. Gwe gundi nga toli mukozi wa gavumenti kakati zizze genda gyoteeka okubeera. Kiba kisigadde eri bagenda kutunula mu ripooti eyo okwanguya ekyo kikolebwe. Era nga sinatuuka ku kiri njagala kuyamba muganda wange ow'eggaba nti waliwo enjawulo omuntu waakugamba nti mbadde ngenda kukwata obuwumbi 5 mpangisa omuzigo ngusulemu omwaka. Omwana n'akugamba nti nkutte obuwumbi 5 nenongosa ennyumba yange ebadde egenda okugwa. Kakati mundaba ennyangu y'ebintu simanya ani aba akoze ekyamagezi. Ekyo nnyo kireka muganda wa foyo akole ki? Akiddemu nti oli yakugamba nti ssente zaali zigenda okupangisa ate zaali zitumala okulongoosa ki? Amaka gaffe nga galubeerera ne tutasasula ndala na mwaka kukola ki? Guddako kati ekyo aba yakola kibi ekyo teeka ku minzaani yo gwe muganda wange ow'eggaba. Kakati bwe tudda ku bintu bya ekonomi ebintu ebikwatagana n'ebyenfuna kakati njagala tubitunulire nga byanfuna mu ngeri etali ya bulijjo birimu emirundi gye tulina okumanya. Waliwo ekintu kye tuyita gross domestic product. Ekonomi esobola okukola GDP. Ng'obaze ebikolebwa mu ggwanga ne ssente ezibirimu. Nti bwe nkoze oluguudo lwa buwumbi 2 value ebyobugagga bwange yeyongereko buwumbi ameka? 2. Bwe nzimbye ekisaawe ky'ennyonyi mu Oyiro site owulidde kyongeddeko obuwumbi bwe buti. Kati olwoogera n'otunuulira ebintu ebyo nga bijja bibaawo. Naye nga tebirina gye wandiyise immediate results gye bikola ki? Gye bikuwa. Naye nga tekitegeeza nti ebyenfuna by'eggwanga byeyongeddeko waggulu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, eggwanga lya Uganda weriri essaawa eno ne gye libadde liva, libadde lyeyubula okuva mu bizibu ebimu ebizze bibaawo okuva mu COVID. Naye oluusi we tuvuunuka ekizibu ekimu tukyerabira. Nja kukuwa ekyokulabirako kye tuyita inflation. Gye twatandikira omwaka ogwa 2023 emiwendo gy'ebintu oba inflation yalimu 10%. Ng'amafuta gyeduumudde, emiwendo gy'emmere gyeduumudde, bino na biri byeduumudde. Gy'omaliddeko omwaka
ngori mu bitundu bibiri 2.6 inflation nga wekozeki wetuse ekyo nga kivudde ku nkola Bank of Uganda gye bayita monetary policy okulaba interest rate tuzikontrolinga tutya ne exchange rate sente okuwanyisiganyizibwa ezamawanga agebweru tuzikute tutya neera bandi ebintu ebyo erina level wekozeki webituusiza era oyinza okuŋŋamba nga bano Baganda be basajja bawoomerwa ennyama nga mu Christmas eno ennyama yagiguza ebbeyi yeemu gy'abadde agigulirako emabega yonna egitali kyaki kya bulijjo n'olwekyo wakati mu bisoomooza tuteekeddwa okukimanya nti ebiteekebwawo nga gye tuyita infrastructure nga bye tugamba nti abantu kati waliwo okufuba okubaleeta mu byenfuna eby'ensimbi gye twatandikira twali mu bitundu 6.3 eby'abantu abaali bali mu ggwanga naye nga bo bye bakola tebiraba ku nusu yaddemu kakati ng'essaawa eno oli ku bitundu 3.9 by'olwana nabyo nabyo biyingire mu kuba nti bye bakola basobola bitunda ne bafuna ki ne bafuna ensimbi era kwe kufuba kuno okuwalaba nti tugende mu parish development nomod abantu basangibweyo mu miruka kakapita ako akabaweebwa bakateeke mu mirimu gyabwe gya bulimi gya bulungi enkya abadde akolerera olubuto abeeko naye kyateeka mu ki munsawo kyateeka mu nsawo naye ku nsonga eyo n'olwekyo katono nnyo parish development model ripoti ya auditor general yalaze nti obuwumbi 9 zabbibwa nga bwe nakugambye bwobulyaka abalyake mu nsi mwebali era bajja kubaamu buli lw'oba ogenda mu programu n'oba project waliwo gye bayita risks oba mu luganda tubivunula tutya risks byebyo ebintu by'osuubira nti senga tekijja bulungi tukola tutya tuweerezaayo sente naye senga tekijja bulungi tukola tutya gwe mulimu otajeno gwakoze nti sente zino we zigenze ngira bwolaba sente nyingi ezigenda mu madistrict tuleme okutunuulira nnyo nti wabwe tuzigenda okufiira no otunenga tumanyi nti waliwo biyinza okufiira otunuulirawo naye n'ogamba nti tuzuulawo tutya era tusaliddewo tutya amagezi tusaliddewo tutya amagezi gwe mulimu otajeno gwakolaki gwaliko gwaliko auditor general institution ya government nti tosukumye eyo busukumi nti bwe zigenze ne zitakola kye ziteekwa kukola tetugoberedde kakati bw'ogoberera ofuna ebintu bibiri gwe yazibba ojja kuzizza era mu recommendation yakyo kulaga ate osibwe abalala bayigireko nti omulundi omulala sente zino bwe zigenda tokola ki tozizannyiramu ekikwenyamiza era kyenjagala tutegere olwaleero nti abantu abakola ebintu bino baagenda mu masomero ne basoma ne balanga emirimu ne bagisaba nga tebagibawadde lwa byabufuzi naye nga bagibawadde olw'obukugu bwabwe naye mukukola omulimu gw'ekikugu ate ye omutima gwo ogutayagaliza oba ogufiiriza ate mwakoze ki bannayuganda tulina okuyiga ebintu bino tutandike okubyawula era olwatero njagala okutegeeza nti senga otandika okunoonyereza ku bulyake mu uganda oyinza obutabusanga mu babufuzi nga bano naye n'obusanga ate bufumbeekedde mu bakola emirimu gy'ekikugu bye bayita baki batechnocrats azirindidde wali naatekamu amanya amakyamu naatekamuliwo akabuuzo kenjagadde okubuuza mwami Mutebi akannyonnyole ku kya inflation atulaze nti saawa eno inflation eri mu 2% 2.6% ate saawa eno ebbeeyi y'amafuta eyimiridde ku 1550 lita emu eya petrooli mu 2016 ndikulaba wano
nti inflation yali 5.7 yaliko waguru ne ate bei ya mafuta petroli yali ku 13.10 kakati ne ndikwewunya kubanga inflation era gabunabusi obwesente sente engeri jizigenze nga zinabuka nga ziggwamu kati wali mu 2016 we batulagira nti sente zinabuse nnyo inflation eri ku 5 amafuta twagagulanga sente ntono 13.10 saawa eno bakalimagezi mu government ya NRM bali tulaga nti government ekoze ekisoboka okusa inflation ku 2% ne ate bei ya mafuta ekyali waggulu mu bire 15.5 atugambe nti bei ya mafuta bwe nalinya netuka ku mutwalo bana tugamba nti inflation ya sekati yali 1% tugambe ekintu ekyo nze kicya nnemye okutegeera ekya inflation nnebuuza kwa kitu kintu sawalowooza nti betwakwasa offices ez'amaanyi bandibanga batandika tubuulira ebyobulimba era nga bye tutuula wano ne twogera GDP ne twogera Uganda's debt biki biki nga byonna byonna bifigazi bijingirire simanyi kyekifaanyi mwami mutebi China bwoba bala inflation tebajibalira ku product yemu inflation tebajibalira kati tetuogera byakiralo byabyante kati tuogera bintu byakiralo bwoba bala inflation okwata stock y'ebintu byonna ebiri mu business ebiri mu trade nofuna average yaki yabyo nga sukari bitambudde so kakati tuyinza kubalira inflation ku kintu kimu yadde amafuta factor yemu ku factors cost factors ezisindika waggulu emwendo gyaki oba tutekewo sukari eroyinza okugamba gyoba tujewo amafuta tutekewo sukari kuba kakati ali ku 15.6 wali ali ku 12.8 byonna ndi biraba wano ali kakaga Wanola mwoteke kaa soka kusabu lungi esongayi. Soko kusabu lungi esongayi. Oyizi ogambi. Ntisenga mafuta. Gali teka ingide mu foreign effect. Yorutawuluwa Ukraine kugachi ndika waguru nyo. Ebintu bingi. Yandu wa debi sopo denoku kira dalawa. Wansi. Yoro kubanti bulichimu. Katibiyo yogirako. Oku bita ambuza. Bita ambuli lakuchi. Kumafuta. Ate sukari ebikajjo birimibwa busoga mwami mutebe tusomese tuzze kuyiga ebikajjo birimibwa busoga sukari ali kakaga ye process yokore ebikajjo sukari ali kakaga nga inflation eri 2% buyabera ku 5% sukari ali ku 12.8 ekyo kitu somese kubanga nacho tukitegera ni kutsi nyingi ezigenda mu sukari sukari takolebwa busoka ku bikajjo bibalima sukari takolebwa ku bikajjo byokka muri mwena je amafuta akakola chi amafuta amasanyalaze byona bitambuliro then ne preservatives endale ezikola chi ezikola sukari atengo zijabwe onale mutepelo ona kureza message nze nancha aneti airini okuva abaita ya jija kale okuba mukalina malongo onale David mutepelo kutumide ko nyo fana boyi ko south tukulinze bulinzi ekigambo emiyo gyaffe gikakkane alabika muwagizi wo yamutegesi waliwo wano muzafaru yisaabiri sina budde butegeka bantu yamutegesabuzeeko ati agambye ati hati okuva ejjinja city south west constituency webali kukyaza mubaka wange oyo horalebu timothy batuwa rusala shadow minister of health nagamba nti batumbudde bakulaba bali ku tv we bali kubaganya bulungi birowozo onale busazi abantu bafeyo botambule mu byalo mu kitundu kyo kikirira ndi wa mukisa constituency yunje tegera ko ibitundu ibwerera dalala obaka noni oboze ndi mulaba obogenze tabo bapenja abantu bayine ekizibu kyo kwebola abalala batandikira ku banka niziba twala ke byabwe abalala tebayina busobozi abala ne badukira mbamba nirinda kitofu nabwo ne batwala ke byabwe abala ne bagenda kubala abantu se kinomu atabadde bachi ayawo ne bawulira mu government
oyogedde twini kyenda mu mukaaga ziba zibanja abantu baffe bakole ki bave kubyakwewola ate bwoteewole tojja kwekula akulaki magezi kiguba wa ku kizibu kyokwewola okulaakulana ate nga tebafiiriddwa byabo naye kansooke nzire ewa mwami Mutebi katono nnyo okomewo ayina kagambye nti ekintu kyokulwanyisa obuli bwenguzi oba obulyake kyaffe fenna neme kitunuulira mu mbeera nti kyono kya kibiina kyakiki kituufu fenna naye bw'otunuulira ebitongole abasinga tukoze kyetulina okukola bw'otunuulira auditor general report yagireese paalamenti mu areas ez'enjawulo tugezezzaako era tubaanise nebyeyongerayo naye nze ensonga yange eri nti gye biggweera gye bifiira alina okuteekesa mu nkola tuli ku TV ya gavumenti tuyambe abantu tubawe essuubi ate tubabuulire ekituufu tuleme kugamba nti kino ekintu tewali akivunaanyizibwako eggwanga okubanga litambula nga bwe litambula obulyake obuli bwenguzi bugaanye kifuuse ekizibu kansa eggwanga liggwaawo na bino byonna bye twogera okubanga ekonome egudde oba kibiki ebifuluma tebiriiwo buli bwanguzi tukkirize waliwo wekifiiridde omwoyo ogwo singa gujjibwa singa muntu oyo afuna willingness oba akakundi ako akalumirirwa ffe n'abaana baffe n'abazzukulu baffe embeera ejjaku naye nga tukyali bwe tuti nga bo baagala kubeera nga be bali mu ntebe ebbanga lyonna tukyakaaba era neewuunya abasajja abayivu nga bamutebi bano okubanga nakati akyayogera nti tewali avunaanyizibwa tukola kyetulina okukola naye gye kiggweera nzira ku mabanja amabanja abantu ge tulya gaawukana n'ageggwanga tulidde ebbanja ng'eggwanga okutuuka we tutuuse olw'ebiruubirirwa ku mpapula ebiba ebituufu masannyalaze gatambule looni eyo bw'ereetebwa mu paalamenti teri mubaka wa paalamenti aba yasindikibwa anyway ffenna tusindikibwa bantu nga talina masanya ne bw'aba agalina asobola gaana kuteekako ki mukono ffe tumala okussaako omukono gavumenti yeewole okuteeka mu nkola ebayo eryo ne liriibwa tugenda bagenda kuzimba nguudo mbadde era nkyaliko physical infrastructure committee World Bank yatuwa ssente okulaba nga municipalities zonna obuguudo bwa municipalities bukolebwako naye mukulu Musoke otuuka mu municipality ne bakulaga bakoze ekisookera ddala ekyo kati omubaka ng'omubaka ŋenze kulondoola wali nayisa bbanja ŋenze kulondoola kati okuteeka mu nkola n'okuvunaana oyo atakoze ekyo ate si mulimu gwange n'otuuka wali kilomita 3 obuwumbi 20 amaze emyaka ebiri yakalimako haafu kilomita yakatwalako $9 billion n'owuliranga ennaku ebyo biri mu sectors ez'enjawulo n'otuuka baasaba essomero balizimbye kontrakita omu yaweebwa amasomero nga 10 naye essomero tebanabana dironkinga dironkinga enfaanya enjatika zitandise okkuba awo n'ogaana tewali buzibu amabanja gaffe ne gakula naye value for money oba omuwendo ne gutalabika kugambye kati buli munnayuganda abaliwo obukadde bumeka bubiri batugambye lwaki ŋŋamba nti ekonomi tegera kulinnya batugambye nti bajeti eddako $24 trillion out of 53 ndowooza zigenda kugenda kusasula ku mabanja tusobole okukendeezaako kitegeeza ebikwatagana n'enkulaakulana byetwanditaddemu ssente production yeeyongere ekonomi eterere tebigenda kubaawo era tugenda kulya buli recurrent consumption kitegeera ssente mumbuziisa kumpi buli wiiki paramenti ate egimu ku mulimu gye musinga okukola
anti nkugambye nti objective ekigendererwa ekyokungulu kiba kituufu naye bwe tumala oziyisa abateekesa mu nkola ebigendererwa ebyo nebiba bifu njagala kumalayo ndeete okwewola kwa muntu sekimuntu omuntu wa wansi embeera bwe maloggaana ebintu byonna bigaanye agamba ate nnyina okulima kasooli sina kyakola ensigo gyewalima omwaka oguwedde tosobola giteeka mu ttaka nedda olina okugenda ogule empya ogenda n'ogula empya gavumenti weyandiyambidde kuyambeko oba oliawo esubsidizing eteekemu koteteekamu gyewandiguze kiro 15,000 ogigula 200,000 oba 3 olwo weewoze ogenda okutuuka okutunda ng'ate ebbeeyi eriki eri wansi eddagala erifuyira kasooli oyo n'ogenda n'oligula ku kasaving akatono ogenda odituusa olifuuyire nga nalyo fu nga ky'olina okukola genda kukola ki kwewola tulina obuzibu ti ate abatasobodde kwewola bagenda ku musuubuzi naba nti nze nja kukugula 6 saawa zino ng'akyali mu 4 namuwerawo ebbeeyi abeera ku 6 ate amuwa feeza ezi n'amuwa ng'akoola n'amuwa nga atuuse okukungula amuyambeko n'amuwa ng'agenda kuteeka mu bukutiya kugamba agenda kasooli okutuuka okungula nga yaggwayo dda n'asigala nga mbanya ne sizoni eddako so singa tubadde ebintu bye tukola biri nline mu interest z'abantu z'omuntu wa bulijjo ebintu ebimu byandibadde biri subsidized nga omuntu talina kimutwala namu banka kwewola batulimbye ne PDM zizo nazo zaaliriddwako 1992 naye oba oliawe ekyo twandikkiriza nti buli ekijja kirina okubbibwako naye engeri gye bazireetamu nayo teyamba tinebwe batandiwadde bantu kash ne bakola ku ebyo ne basubsidizinga ensigo ne basubsidizinga eddagala ly'ebirime ne bakola ku nguudo omuntu ne bamuleka yeekolerere teri kyandibadde awo ne banoonya butale teri kyandibadde kimenya muntu ng'agenda mu banka era teri kikuweesa muntu miliyoni naye miliyoni gye bawadde abantu yaguze bulanketi yaguze mifaliso yagenze mu bbaala so njagala okutegeeza bannayuganda abatulaba nti ekonome ekula erwala era efa eyaffe erwadde ndowooza eriku okisijeni omuntu aliku okisijeni aba asobola okudda engulu naye prosesi eba mpanvu kyeŋŋamba ki nze siyinza kubeera ku tivi wano neŋŋamba abantu nti 2024 tugenda kukola bino nabino tuzukuke tulina medium term ne long term ebintu birina kuba biwanvu ekisooka obuli bw'enguzi nga bwe twogedde bulina okukwatibwako nga bukwatibwako bano abali mu buyinza nga babwogerako nga bwe tubwogerako wano ate ne bateeka mu nkola abakyamu kaakati balidde enguzi n'abaana baabwe babawadde awaawo bano bali mu gavumenti balidde enguzi ninakomalizaonankuba akimanyi balidde enguzi bazadde abaana bazukuza nabo babaleese kakati kizibu nnyo obakwatako bwe tulina obuzibu ekisooka kukwata ku buli bwanguzi ekyokubiri kwe kulaba abantu byonna byetololera ku buli bwanguzi n'okuteekawo ekifaananyi Uganda ekiruubirirwa ekyawamu fenna nga tusobola okukirwanira nze nga bwe njija wano mutebyakkiriza nti obuli bwenguzi weebuli nange nzikiriza fenna ne tubwogerako nga tulina ekigendero ekyawamu naye gwe oyogera otaasa oyogera olina bwosevinga nga tulina ebintu bye tukola deliberatire nti olwaleero mukulu Kizito nti olwaleero entobazi
n'obutonde bwensi fenna tubeerenga tulwana ebibiina byonna webi affecting the economy nti enkuba etonnye omwaka guno one of the causes keeping other factors obutonde bwensi nabo bwongeddeko kubanga bufute nti amazzi bwegatonnye tegalina bwegakola ki bwegalaga tegalina bwegalaga emyala gyaziba n'ebiringa ebyo entobazi ziweddewo emiti gitemeddwa ebirala waliwo ebintu birina okulwanira deliberate fenna nze noono nga tubyogerako nti obubbi bw'ettaka tosobola kugaggawaza abantu abantu tebasobola kyonkyogera bulungi jja wano abantu tebasobola kukola nga tebali secure nti webakolera ddala n'enkya webali omuntu tasobola kusimba muti gwa mwanyi ng'owettaka ayeyita owettaka ng'ate mubbi amugaa enkya vaawo era abeera ku buki awo ekonomi yaffe tesobola kukola ki kutambula mukulu Mutebi oyogedde ku inflation neweekuba ebintu byonna ebiri essential ebitono omuntu kwatambulira byonna bya bbeeyi kakati practically nze ne bwe mba sigenze mu record toyinza kuŋŋamba nti inflation ekendedde amafuta gali waggulu sukaali takyagulika buli kimu kiri waggulu era ali eyo atulaba omuntu w'omukyalo ali mu kwewuunya ebintu byonna biri waggulu bisobola kukka ng'ebyo byenjogedde nga waliwo okuproducinga oba okufulumya ebintu ebingi ng'ebyo bikolebwako nga waliwo deliberate move okulaba nga ssente ze tufuna mu ggwanga zikola ebyo bye zirina okukola wabula nga tezigenda mu batono abantu abatono bagagga nnyo ate abaavu baavu kakati ono mukulu Mutebi bw'abeereyo n'alaba ndowooza nga bannaffe abagamba nti emmotoka nnyingi obwavu bubonye ebizimbe bisitusibwa yeerabira nti bajjajjaffe bamaama bali mu byalo bali bubi amafuta amasannyalaze ge twogerako buli lunaku nti tugajja wano gali ku bbeeyi ewange mu kyalo abantu gabalemye kyokka gaaleetebwa nibaga waliwo electrification program ebyalo bifune ku masannyalaze ago basobole okutandika obukolero obutono ku bizinesi obutono bigaanye oli nga ki kibalemesa ga bbeeyi prosesi yennyini ogateekamu nzibu ate bwomala okugateekamu ebbeeyi kwe bagatunda pa unit eri waggulu nnyo kakati production enaavaawa abantu banaafuna batya ssente tuleme kwogera bintu nga tubyogerako bo naye nawuliddeku ekyo gavumenti yakendeezezaako ebyo bijja buzi ebyo bijja buzi ngera byogera enguzi banaye enguzi ne tuggwera awo mwaka ku mwaka ababbi ne basigala nga babbi abaavu ne basigala nga baavu nze no mbadde nsaba nti nga nfundikira nti bamwana Mutebi bano beekube mu mutima ebyensonga ezisinga zeewunzikira ku bbo ffe bwe tukola kye tukoze ne tuba ate babamaliriza batadde mu ttaka nga byonna babisse Uganda tejja kuvaawo ffe tugenda kufa tuleke abaana baffe oba bazzukulu naye tuleseewo ki buno obululu tebukoma obululu tebukoma naye tutereeze eggwanga fenna tubeere mu ggwanga mu nsi eyeesiimisa omuntu ategeere nti bwe banaamubba ajja kufuna obwenkanya ategere nti ddalagana amasannyalaze guno omusolo gwempa gw'amasannyalaze era amasannyalaze gazze era nga funyeemu naye tebasobola gyegali nyina ebyalo nga gyegali newe nyina ne watali naye nyina newegali nga bantu basobola gateekamu n'abagataddemu gabalemye ebintu bwe bityo bye biremesezza okuba nga tutambula so binnyonnyola ekonomi 2024 bwegenda okufaanana tegenda kukyuka nnyo eyinza na kuba mbi nnyo kubanga ebigendererwa byeraze dda bwe tuba nga ddala kitugenda kusasula ebbanja ate nga tugenda kukendeeza okwewola by all means kubanga ebbanja lisusse bwe tunaaba twewoze tugendagenda mu bamanerenda kuba twatandika dda bali abawola ebituufu tetukyabasobola standards zitukuba tetufiitinga tulina kugenda wammanerenda intanale wano ne wabweru mwabo bamanerenda kitegeeza ki kujjako magoba mangi
abatulaba era abatuuliriza tuyina ebbanja eriweza emyaka 45 njja kuba sikyaliwo ndoza n'omwana wange aliba akaddiye gogenda ma boyogedde ku magoba amanyi agaba manerenda nazijukiza lwokeesemu ennaku zine badirisho ending nga luwo abeewolanga buli mwezi balina okozayo 12% nga ge magoba ona lebo batuwa wetutukiddewo mu kiseera kino tuli mu buzibu ng'eggwanga ekintu kyokugwamu gwakwabula gavumenti gavumenti z'abazungu ezibadde zituwa obuyambi bangi batandise obisala obusala ebyobola ebimu ebadde bitukulaakulanya nabo bitandise okutuwa notice ebirala bigenze tyabanga tetujja sobola olw'ensonga ez'enjawulo mulowooza mu mbeera eno gavumenti eyinza kunyweza etya ebyenfuna byaffe gaapu eno bayinza giziba batya kuwabula ku twetaaga okusookera ddala Pulezidenti Museveni n'abamuli okumpi embeera eriwo n'ekifaananyi ekiriwo bakyegendereze Uganda tuli kwogeranga ku by'okwewola n'ensi okubanga ebutikiddwa ebbanja eddene naye nga tulinayo tuli birabira Ghana mu 2018 ekonomi ya Ghana growth yali ku 8% fe Uganda saawa zino tuli kwogera ku 5.6 bo baali ku 8% naye wetwogerera kati 2018 wetwogerera kati emyaka etaano gyakayitawo si kyekisanja Ghana eri mu economic crisis Ghana ya defaultinze okusasula ebbanja tuli kwewola naye ekikyasinze okuba ekyobulabe kwe kulemererwa okusasula ebbanja omwaka ne guyitako n'oba ng'olina okuwaayo ssente ne kikulema ebiddirira ekyo biba bizibu nnyo kubanga tulaba ekiddiridde Ghana nti Ghana bwegenda owa IMF okuddamu okwewola nga bw'omanyi nti gavumenti zaffe buli weeyisa budget kubaako ssente ez'okwewola bweddayo okwewola ng'ate defaultins IMF n'egigamba nti tetujja bbawola ssente nti naye mutuyambe tuli bubi nti tujja bbayamba naye tujja bbayamba nga sovereignty amaze okusooka okufiiringa pain nti tujja kujja tubayambe buyambi okuva mu bizibu nga muli mu kweyagala mulina okusooka okukiwulira nti mulina ebbanja tulyoke tujje oluvannyuma ne basaba IMF abamenyeremenyeremu kyategeeza okubamenyeramenyeramu okukakkana nga balina okugenda mu nsi yaabwe mu banka yaabwe eri buli omwe eyali awoze gavumenti sente zinze bayita bonds okuwola ssente nti tuweeyo omutwalo tujja gukusasula mu myezi mukaaga naye tujja kuwa omutwalo gumu 13 ge gajja okuba amagoba buli yali awoze gavumenti mu kifaananyi ng'ekyo nga gavumenti ekusasulako ebitundu 7 ku 10 bw'oba wagiwola omutwalo ng'osuubira gumu 3 ekusasula 7 ne gamba nti ssente tetulina embeera neyonooneka nti baatuuka n'okgenda ku akawunti eziri mu banka ez'abannansi bwe tutudde wano omuntu n'olidde mwenna mulina banka akawunti kyesimanyize ssente eziriko naye nga ku ssente ezo gavumenti eyagala ogiwe ku ssente esobole okutambuza eggwanga so embeera bw'etuuka ku leve eyo nga gavumenti ewaliziddwa okugenda ku akawunti yo ebe ne ssente zejjako ekozese oba eri kusasula oluvannyuma lwa myaka 5 oba teri kusasula naye ekifaananyi kiri nti ezze ku akawunti yo eyagala ejjeko ssente ezeeyambise okuddukanya eggwanga kiri Ghana naye nga mu 2018 growth rate yali waggulu wa 8% 2018 tuli kwogera ku myaka 5 kisanja kimu kyokka ekya politics ndowooza olaba ebintu ebikyuka mu kisanja ekimu bwe kiti ensi n'ekyukira ddala n'olabira ddala nga temukyalina gundi temukyalina ssuubi e Greece bwe baali mu kifaananyi kyetwolekedde okwewola n'otuuka okulemererwa okusasula
nti mu Greece banka zatuuka n'ogaana bannansi okugenda okujjayo ssente zaabwe nga baabaagadde nga banka ekulowooleza nti akavuma tubadde tumuterekera obukadde abiri oyitujja muwaayo k'emitwalo 10 buli mwezi abeeko ne byakola ki byagula okulabirira amaka era mukeera kusimba layini ne bawaako be bawadde ne bagamba tukomye wano mu abaala mujja kujja oluvannyuma lw'ennaku 3 oba ne bagamba buli alina erinnya ng'ennyukuta esooka eri wakati wa A ne G mwe mujja kujjanga ku lwa bbalaza okuva ku H paka ku Q mwe mujja kujjanga ku lw'okubiri okuva awo paka ku Z mujja kujjanga ku lw'okusatu okiraba ne mutuukayo era ne ssente ze bakuwa sizo osabye naye bakugerera bugerezi ne bagamba nti ketumuweeko bweziti so ekyo kyekifaananyi eggwanga lyekibaamu nga kiremereddwa okusasula Uganda eremereddwa okusasula kyekibuuzo ndowooza oli kyayinza okwagala okutegeera bw'oba otunuulidde ssente ze tusolooza URA ezeesolooza naddala omusolo ng'enyize buli omu nga bwe kiri saawa zino nti n'essente ze bayita empooza eza local gavumenti bagambye kati URA ezisolooza abo batunda obuntu mu butaletale obutontono bikibiki kati naye URA yayingirayo etandise zisolooza essente ezo omuwendo gwazo buli ziri triliyoni 24 triliyoni abamu babiyita butabalika abamu babiyita naye tugende n'ekigambo kyemujotegera triliyoni 24 bw'oba otunuulidde essente ezeetaagisa okusaavisinga deeti oba ebbanja lya Uganda okusasula n'okusaavisinga okusaavisinga kwe kugamba nti no weewola obukadde 10 naye buli mwezi weetaaga okuzzaayo 80,000 omwaka we gunaggweerako obukadde 10 oba nga omaze okukola ki okubuwaayo oba buli mwezi 90,000 ndozo kiraba ekyo so okwo kwe kusaavisinga newabaayo ne ze tuba tulina okuwaayo nga gundi tayimu yaazo yakola ki yatuuka oba nga baatuwa grace period kati nga abajapani we baatuwa olutindo olw'ejjinja oluli ku kebo ne babako n'emyaka gye batuwa nti musooke mulukozeseeko emyaka 10 oba 15 olwo nno mutandika okukola ki okusasula ne mu myaka egyo nga mulindiridde okusasula wabaawo okusaavisinga n'osasula interest looni ereme kugejja naye nga ziri principal ssente zennyini ze baakuwoola okutandika ozisasula ojja sasula oluvannyuma lwa myaka 15 so ebyo nango bikwatidde wamu nti okusaavisinga n'okusasula twetaaga triliyoni 18 ekitegeeza zisigalawo ziba 6 omukaaga tegumala kutambuza ggwanga tegumala kusaavisinga kyetuyita recurrent budget mu recurrent tutunuulira essente zetusasula ng'omusaala netutunulira n'essente ziyamba eggwanga okutambula buli lunaku katukaŋŋambe ng'okugula amafuta gaabo ba wiwiwiwiwi abavugira ku saidi kuli okw'ekkubo okuveeka badde ku mulimu badde wa ezo zonna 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 bw'oba ozitadde wamu ze bayita recurrent budget twetaaga triliyoni 8 naye olabira ddala nti ekifaananyi kyembalaze tulinawo 6 kati ebisigadde byonna tuba tulina kwewola kati kyekifaananyi ekibi kye tulimu nti mu kwewola okwo ate tuba twongeza gundi loan financing zino 18 zenjogeddeko nazo ziba zikola ki zeyongera kati kiba kikulaga ekintu kimu nti ne URA alina okwongera otukamulamu naye toyinza tukamulamu endlessly toyinza kwongera endlessly kitegeeza tutuuse oba tubulako katono okutuuka okuba nti twewola okusasula emisaala gy'abakozi kati bw'otuuka ku levu ey'okwewola okusasula omusaala kitegeeza ebbanja likuyinziza eddagala lyerirwa okiraba kakati ebyo byakwewola be boŋŋambye abazungu abatandise okugamba nti kati erya sirimu tetukyabawa kati ssente z'eddagala lya TB tetukyabawa beebo abatuwa obuyambi awamu biba bya bwereere awamu liba lya bbanja ze COVID vaccines auditor general zaatugambye nti ezaakwonoonekako siti zonna zoonoonese naye ezaakwonoonekako ziri ddoozi obukadde 5,600 mu ssente bwe buwumbi 30 okiraba ezaakwonoonekako naye ngendala zikyakola ki zikyayonooneka so ekituufu ekifaananyi kye tulimu kibi era olabira ddala ng'ekifaananyi ekyo kyaba buutukidde ensi evunama edda ku biviivi eba nzibu yakutambuza eba nzibu yakukola kintu kyonna kyonna so kyetuba twogerako kati ekifaananyi ekyo tukyewomye tutya
kubanga kati no wano kumulinane Kenya awe batunulide embere tandi sokaluba ere Kenya kitulaba kwekwe kalaka sokuliyo kumacha neggulo kubayise mandamano tuli kulaba emisoro ejabuli kika housing koze taxi bichi bichi kwe gamba bali kukola kuchiri chenkulaze nti okuva mu kifanya echo URA erino kuongero tukamula muchi esente esobola okusasula ebbanja esobola okuba nengeje tambuze gwanga na ye ekonomi ya fenebe negundi onobedde akozesa ebigambo ebyo GDP bichi bichi ebimu bigezako kunyonyola obugagga bw'omunnansi okiraba kati omuna Kenya aliko kudala lya waggulu okusinga omuna Uganda omuna Kenya nebogena n'omukamulamu wandi bako ne chokola ki kyosigaza ne wano muna Uganda embeera sinungi ekirala balina ekintu kyebogerako IMF kyegezako okutuwa nga bye twandirabiddeko okutegeera bwe tuli ng'eggwanga tuli bubi nnyo tuli tutya boogera ku kya GDP date ratio balance ey'okubalansinga obugagga bwongensi ne sente zewandyewoze nti bw'oba oyina edduuka nga litunda 10,000 olunaku bw'ogamba nti kogende weewole oyinza kwewola sente mmeka kati wa IMF agamba nti tosusa 5,000 bw'oba otunda 10,000 bw'oba okwewola ebintu otunda osasula enkeera tosusa 5,000 tosusa kitundu ku ebyo by'okola ki ku kubugagga bwo bw'oyingiza omwaka so batugamba butasusa 50% naye kati ebbanja lye tuli kwogerera liri ku 52 abeggana abali obubiri mu 90 n'abali ku mulinaano wano liyingidde mu ki mu 90 naye nze ekya GDP nadde bakyogeza nnyo okutugumya olw'ebyobusomi bwe baliko twawukana n'ensi ezo Ghana etunda koko ebweru neyingiza dola etunda amafuta ffe ge tutanawakwatako neyingiza ki dola bw'oyogera ku GDP ya Ghana ebeera GDP nga yansi oba yabannansi mu Uganda GDP gye twogerako si yaffe bw'otunuulira amakolero agasooka agasasula omusolo amakolero 20 oba 3 agakyasinze osasula omusolo tojja sangako lya munnayuganda na deri okiraba kati ekikulaga ekifaanyi ekitali kirungi bano be bantu abasobola okukwatamu ebyabwe ne basituka mu ssaawa ntono nnyo ne balirocatinga ne badde Zambia ne badde Kenya ne baddawa ne baddawa okiraba kwegamba yeekonome gy'oyina okukwata obulungi ennyo nga n'ebigambo birungi tebitiisa nga buli kimu kiryoke kubanga abakwatiridde eggwanga si ffe okiraba ate kati ekyennaku GDP etereezebwa kye bayita government spending sente zino government zeeteekamu nti ezimbye essomero ezimba eddwaliro erikukola ekkubo naye bw'okuba tooki nti gavumenti bw'etandika okusipenza kubawe obaogambye nti tutereeze GDP oswitchinga on government spending government parliament tuyisa sente nti zaakuzimba kkubo eryo nti atuyisiza zino buli ddwaliro lifune woodi eya materniti okiraba ebyo economically biyamba okutereeza eggwanga naye osooka weebuuze bwe tuba tukoze government spending baani abakola activities ezo ujja kulaba nga kampani nazo sizaba na Uganda ezizimba enguudo sizaba na Uganda ezizimba projects enene sizaba na Uganda meaning ne weapon owe economic economist jari n'okutereeza eggwanga singa liba li yuga yuga ne waba akubye empisa eyo aganulu ate simu na Uganda kyokka gw'ogenderera okukola ki okutereeza kyekyo lwaki balikola ebitalabika mu nsinda ne bagamba nti ketukole parish development model tukwate bukwazi sente tuziteke ku mutwe gw'omuna Uganda tumugambe nti kola ki wetereeze naye nga president kyakoze nga kibi ate nga yandibadde akikyusa kwe kuyisa etteeka nti projects ez'okuzimba amalwaliro amasomero zikolebwe nga UPDF ekintu ekyo kibi toyinza kukwata sente zivudde mu ggwanga sente za muyi wa musolo ensi endala ze zikozesa okutereeza eggwanga okusaasaanya sente mu buli nsonda ekonomi ey'ensi even letandika okubanga esituka ate gwe n'ogamba ojja ziyisa mu nsonda emu owa UPDF bw'aba azifunye ng'ekitongole n'abo bennyini abazimbi aba UPDF tebaziganulwamu baba bakulu ndoza babitiibwa bya general oba biki biki ndoza be bazifuna ngaaga amagoba be bamanya bye bakola ki bye bagakolamu naye it is a bad policy yandirese abalina bu kampani bwabwe kitugumu abalina bu kampani bwabwe aluwa abalina bu kampani obutone busiya
bibaba kola ku projects zaabwe ezili ebusiya edwayo lili busiya leka omugaggo ba engineer omwana omuzale owe busiya akoleka project yako afiseko sentezo az investing mu busiya oba akola duka oba azimba nyumba ndala oba akwachukamba sentezo zigenenga zibulira mu community omwo zibeko nengejezi chusa economy ya community oba GDP ya busiya ukiraba ngabwe nchogeredde busiya wenjagala kibera ruwa wenjagala kibere kitugumu nebo ogamba nti UPDF simanyo batu la bombo banu bana bebaita obabe ba mechanized brigade obabe bani ababazimbya oba engineering brigade ukiraba bogamba nti bogenda okuwa kitegeza ward jozimbye busiya jozimbye ruwa jozimbye kitugumu jozimbye jinja jozimbye wakiso jozimbye buluwamu sente zozigenda komenkereza nga zili bombo onalebo osonga yenyini mane sabo kirize soka mbisa ku baka bono olo wana omwami yagambye ye Vincent baka wechingira akwebaziza nnyo onalebo batuwa tia kuyigide ko binji olo wana Mutebi Johnson mayor to be kanoni town council Gomba agamba obaka buli muluzungu neka mufunze funze mu government yeno tesobola kulwanyisa buli bwanguzi kubanga president Museveni olumu yagamba nti banateeka amaanyi ku bali b'enguzi sente bajja kuzifulumya eggwanga bagende baziteeke mawanga amalala onalaba Mutebi nga tusibula kiriwo ekyetaaga okwongera okutereeza naddala mu projekiti za gavumenti zino nga PDP mu bwangu ennyo mudakiike bannayuganda njagadde nnyo bategeere ebbanja lya Uganda gye lyava nti waaliwo ekiseera we twabeerera wano nga n'amakolero tegannawera naye nga webasala kulina amasannyalaze lino terikola liri lisobola okukola kyebayitanga load shedding munnayuganda nga buli omu akaba makubo ntisobola okuva wano kutwala byennina aruwa oba kobo n'olwekyo okusalawo ne kubaawo twewole ensimbi tuli zisasula tukole amakubo agafuluma n'agayingira Uganda tufuna amasannyalaze okusobola okugabira amakolero tukole infrastructure egenda awali amafuta gaffe gasobole okuvaamu ensimbi era amabanja agabadde gasinga gabadde geesigamye ku mbeera efaanana bwetyo kakati eryo banja twalirya ng'eggwanga liwulikika nti kati liri zitowa naye ekikolebwa buli mwaka okusobola okulaba nti tetutuuka mu mbeera yagani tulemeddwa okusasula kwekuba nti mu budget mubaamu ekiwayi ekiteekwa okusasula ki ebbanja ne liba nti liri olinga naye toyise mu kiseera ate kyewandibadde osasula ono kugwa mu kizibu kyakutuuka nti n'abadde akuyambako anaakunaabira muki mu maaso naye ogenda mu maaso esaawa eno Uganda weeri nti twetaaga okwongera ku ebyo ebintu bye tutunda okufuna sente ezaffe ebweru kyetulengera nti agricultural production ebigenda okuva mu bulimi ng'emmwanyi nga kooko bye bimu ku ebyo ebisobola okuyambako okulabika nti eggwanga litunda ebintu ebweru ng'obulambuzi okusobola okwongera ku sente ziyingira tetugenda kwesigama nnyo ku kulowooza nti okunyiga omuntu asembayo ekyo kisobola okuleeta ensako emala okutwala eggwanga okuva mu ki mu mbeera ey'ebbanja eyo naye waliwo ebintu ng'ate bya muwendo munene ebibadde bibuusibwa amaaso nga gold ebigenda okulabika nti bye bimu ku ebyo ebirina okuwoozebwa essente ezitegeerekekako okwongera mu kitavu ky'eggwanga okulaba nti obuvunaanyizibwa obutambuza emirimu egigenda mu maaso bugenda mu maaso ng'ate essuubi lya Uganda liri mu kufulumya amafuta gaayo era amabanja gano gabadde geesigame nnyo kufulumya amafuta okusobola okuziba eddibwa eryo kyova olaba ti ensimbi nnyingi ziteekeddwa mu kukola amakubo kaakati essaawa eno bagenda ku pipeline essaawa eno omwaka guno bagenda kutandika ne refinery nti bwe kifuluma tujja kuba nga n'amafuta tulina agasengejeddwa wano era agasobolwa n'okunywebwako wano ne mu mawanga amalala tweyanziza nnyo honalebo honalebo saazi kitundu kya ddakiika neyanziza sebo
Zeno chenjaga lugamba, njaga lakoze sechigambo cho Luganda. Nje gwanga ekonome ya fe, eri kwa oksijeni. Gwanga bano bali dibaze, ekyokola kiri kimu. Bana Uganda kwerwanako, olabe nti obukulembeze bukyuka. Obolyawo, ffe abanaddako, tujja banunula. Abantu, kye bayita okununula, abantu bamalanga genda mu nsiko, ne banunula, ne bava mu ntalo, ne batununula. Kakati tewali nsiko, wabula bwebanga ekonome tekola. Insecurity weri kitegeeza bano bateekwa balina kugenda omulembe omulala ne gujja ate ne tulaba bwe tuzimba ne tuli constructinga eggwanga lyaffe n'ebigambo ebyo musule bulungi mweraba abeggomba mbatumye neerabidde okutumira ku baana bange kimanyi bali mu kundaba mbatumiddeko nnyo abaana bange bali ku TV bandaba era munsabire nkomawo amina sibona lebo batu mu kitundu kyaddakiika nti ebonzitunya naye tetwagala munnayuganda n'ogwesa essuubi oba n'obaamu okutya gwesigala ng'okola emirimu gyo tunuulira nnyo ebintu ebikolebwa mu Uganda nga bitundibwa ebweru bwe tubyogerako tebiba bingi naye nze kye mmanyi ye mwanyi nti erimibwa mu Uganda naye erina akatale ebweru nti singa ensebe etuuse mu kifaananyi ekyo ekibi nti tulemereddwa okusasula essente ze twewola ate tekitwala bbanga ddene ne mu myaka esatu tuyinza okulemererwa era bwe tulemererwa batuwa obukwakkirizo si kutusaba nti bino ne biri obukwakkirizo nti paliyamenti twagala mubeere naye abantu kkumi bwe tuba tunaabawa ssente baminisita twagala mubeere na basatu olumu bayinza n'okugamba nti obukulembeze bukyuke oda neveri nti bwoba oyagala essente z'okuwola ogende mu maaso ng'otambuza eggwanga twagala kino ne kino babyogera era kyekifaananyi Ghana kyekola ki kyerimu oba tokyalina buyinza buboggola n'ozzaayo kubanga olemereddwa era tokyasobola kutambuza ggwanga lyo ozze okkuyamba kati alina essente ezisobola okkuyamba atuula n'alannama n'ayogera byonna byamaze ebbanga ng'ayagala obikubuulira naye ng'omutawaanya akaddaaka akola ki abikubira naye eri omunnayuganda nti emwanyi sigala ng'ogiwa ekitiibwa kubanga ndaba nti mu kaseera ako yandinunula amaka agasinga obungi nti abantu bagiyinza okuva e Kenya e Tanzania ne bajja e Uganda okugifuna ku ssente entono naye ssente entono y'ekiseera ekyo ng'eyaffe n'abuuse era eba ssente nnene ate eba n'ekyekola ki kyekola oyinza okusinga alimye nga naye kasitoma gwatunuulidde ye munnayuganda munna ali mu fulampeni yeemu naye gyakola ki gyalimu gyayinza okugamba nti mala gampa emmere ndye ompa omulimu oba gwakusaawa oba gwakulima okiraba naye nga mbasiimye abannayuganda ne gye muli eyo eggwanga lyaffe tulisabire kubanga lirina ababbi abatakwatibwako ne IGG at one time Irene Mulyagonja yakuba enduulu nti buli gwakwatanga bba bw'aba amugoba amulaba addukira mu State House n'amala n'akola ki n'akuumibwa era n'alemererwa okuba ne gwakwata n'amenya bulungi bagambe nti nno yakola so tusabire eggwanga lyaffe tusabire abakulembeze abakulembere eggwanga lyaffe bulungi aba boda boda mbagadde nnyo era mwebale kuwangala naffe ku programu eno paka akaseera kano kati musaabaza abannayuganda mbazzeeyo eka abantu baffe ab'ejjinja mwenna mwenna mwebale kutwegattako nammwe mwenna bwe tuwangaalidde ku mboozi eno ne muweereza n'egundi n'obubaka obulungi nga mutusiima n'enteesa gye tubaddeko eno naffe tubasiimye mwebale nnyo mwebaire ddala bannange bulijjo ebiwooma bigwa byokya temwerabira bagamba obulangira bw'omunaku kwekolerera abadde ku Habari TV okumala essaawa ebbiri webale nnyo okuzikya ttendo Kizito Musokeze mbadde omuweereza Terakaaya ye Muteesiteesi pulogulaamu ndibawamu enkya ku ssaawa nnya Mukama Katonda abankuumire.